Kakati ekisooka kanambulule ku nsonga zino bbiri. Ssegirinya mulwadde, tekiriiko kubuusabuusa. Muganda waffe mulwadde, ate mulwadde nnyo. Mulwadde nnyo nkiddamu. Kunze yamulabyeko, Ssegirinya mulwadde nnyo. Era ng'abasinga mulabye ku Ssegirinya muyinza n'obuteegomba kulya. Ssegirinya yantegeeza nti agenda kumujjanjaba bwe agenda e Nairobi. Ne mugamba muganda wange nti onaamalako obwomu. Nangamba kanonye tiketi, nsobola okwekubirako omulange wa sipiika ne nfuna tiketi era yagifuna. Naye n'agaaka agende yeerwaneko kubanga paalamenti yali tennamaliriza nteekateeka za kumufunira ssente zimujjanjaba. Ye ng'alowooza ekintu kyalwadde kitono. Yatuuka eyo wano birabika biganye. In fact, ekiseera ekyo nali ndi Germany. Nankubira n'angamba, naye Mungu bw'anaaba ansobozezza ne nzija eyo e Germany, nsabira. Nataddeyo eri paalamenti ne ngiwandiikira right to live, ngende nfuna obujjanjabi. N'ebbaluwa ezo nzirina era ngenda kuzibawa. Kubanga nkooye abantu aboogera olwaleero nga bakuusa. Omuntu kitegeeza bw'aba afudde bantu bangi abasobola okumwogerako ebigambo eby'obulimba. Naye mmanyi mutima omwana oyo alumwa kuba oli n'agamba nti tebaamanya. Si kituufu. Ebbaluwa ziri wano. Era n'ebbaluwa yasabira Ssegirinya visa, diplomatic note, yateekebwako omukono okuva mu ofiisi ya clerk wa parliament. Ekyebuuzibwa, parliament yamanya oba teyamanya? Amazima gali nti yamanya. Kati parliament bw'eba etegedde, oli ayinza okubeerawo n'agamba nti akulira oludda oluvuganya teyategeera nti yategedde eggulo. Kankireka awo, naye bantu mmwe mwekube mu bifuba. Kubanga kati singa omuntu mufu, singa bajja ne boogera emboozi endala. Omanyi omugenzi yali mukwano gwange ne bino yakola ki? Ekinjawula ku bantu abalala nze bwino owange mmutereka. Kati nawuliddeko n'abamu nga bavaayo bagamba nti ekibiina tekyategeera. Bino bye mbalambulira buli omu addeyo ng'abisoma. Ssegirinya okuva lwe yalwala awanika ku Facebook page ye ne ku TikTok page ye nti mulwadde. Era ne mawulire ga Uganda bibadde bibeeramu. Mujjeeyo empapula z'amawulire eziyisiza wiiki ewedde. Kye bagamba nti tebasoma mpapula z'amawulire. Era nze bwe nalaba omutwe gw'amawulire ogwa Uganda nti Ssegirinya anaatera okwetundako ebibye, kyenva mukubira ne mugamba Muhammad, ki ekiriwo ekirala ky'otannaŋŋa kati nfa? N'aŋŋamba nti ŋŋenda mu operation naye bwe mba siina ssente tebagenda nakuntandikako. Ne mugamba siriiwo ndi London, naye kannoonye engeri gye nkutuusaako miliyoni mmeka? 5. Waakiri oyingira operation room bakuyambe tusooke tutaase obulamu, ebirala tunaakola ki? Nkomawo olw'eggulo ku live. Nali ku byange nga bwe mumanye emikutu gyaffe egyo gimugatta bantu, kubanze ŋŋenda eri abantu ne njogera nabo ng'omukulembeze, kuba buli muntu ssekinnoomu oyinza obutamutuukako. Naye bantu ebirowoozo byabwe bingi nnyo n'ebyokusaba obuyambi babimpa nnyo nga ndi ku TikTok, abali ebweru n'abali eno. Era nga baŋŋamba onalebo tuyambe leero oyogere ku NSSF. Si bwe guli? Ne mbaga nti ogwe NSSF njja kugwogerako nga nzize ku TikTok ne bwe nnaaba nzizeeyo mu house. Kati mba ntandika okwogera ku NSSF, ndaba Ssegirinya naye aweereza invite me. Ekitegeeza mpita nkole ki? Si nze yasaba oli okukola ki? Yeye yansaba nti mpita nkole ki? Guli omukutu gwange, bye ngukolerako byange.
era nkakasa mbakulembeza abatono abalina obudde obwogera n'abantu live ku mikutu eri sigamba nti n'abalala tebakikola mwendi mwavu tebwali bwe butyo Ssegirinya’s ajja ng'atandika okuwa ebigambo bye ne mugamba kanzigyeyo ekkalaamu nkoleki mpandiike ebigambo bye yayogera bassebo ne bannyabo byali bibye kuba oli yalumwa nze nnyina abantu bangi bennyambye mu bulwadde ne mbulamu abasobola okuwa obujulizi ne Ssegirinya’s oyo simulabye leero era neewuunya oli okuvaayo n'agamba nti Ssegirinya’s waffe nuupu nga tennabaawo Ssegirinya’s teyaliiwo era teyaliiko babe era talina mikwano gye ntandika okulaba Ssegirinya’s nga mukubi wa ssimu ku leedi Ssegirinya’s n'abeera n'ebizibu nga tubiyitamu ffenna nga bwe tumuyamba eno n'eri ekya political party ya Ssegirinya’s tekinkwatako ekinkwatako ye mukwano gwange omulwadde era bw'aba mulwadde nkola buli kisoboka nze omuntu bw'ajja wano okugamba nti honorable ndi mulwadde sisooka mubuuza mpozi oli wa kibiina ki oba oli wa ddiini ki oba oli wa ggwanga ki no nze nziruukirira mu ki kati Ssegirinya’s bw'aba yabadde awuga yabadde abbira anoonya life jacket naye amaze ebbanga ng'akuba enduulu nga teri yadde avaayo kukola ki kino mukiwaako obujulizi mujjeeyo emirundi Ssegirinya’s gy'apostinze ku peegi ye nammwere TV ndooza sipaaka eyo ebadde ekiteekako emirundi egyegoberegana baali bakozeeko press conference okyanukula naye Nsereko bwe yavuddeyo n'akyogerako olwo buli omu n'akola ki ekyo nno kyo nkyebaliza Allah subhanahu wa ta'ala nti eddoboozi lyange we ndyogera libaako ettafaali lye ligattako naye ne confidence n'obwesigwa bwe munnyinamu mmwe ng'abantu weewaawo kiraga nti abantu abamu bagejja omutima olw'okulaba ng'abantu bwe mba njogedde abawulira bangi ne bakisaamu n'ekitiibwa tebatwala bintu byange nga bya lusaago kuba omu yatuuse n'okugamba nti katolu bwama abadde ayagala kukola Ssegirinya’s nga bwe yabeererawo katolu bwama nenga kwe gaeriyo nekyebekyaluma nze okubeererawo muganda wange kato kwe gaabaali bazze kuziika kakasa nti ddala obeererawo munno ne mmanya nti efitina enge n'enkuubiiru zitambulira mitima gyabwe era Sseruganda omu yayimiridde n'agamba nti Nsereko lwaki ayagala ayambe Ssegirinya’s nti Ssegirinya’s agende ewa Museveni omusajja afa mwami Museveni bw'aba ayagala Ssegirinya’s amanye omusanga kuba maama wa Ssegirinya’s yakyogera lwatu nti weenaabeemu asobola omugandetera ku mutabani wongole ki mulabeko